Ettaka lya Limba e Kamirampanga e Kijjabwemi liwunikiriza abakulembeze ababitaddemu engatto okwolekera ekitundu kino oluvannyuma lw'okulisanga ng'ettaka eryali erya limbo kati kuliko nnyumba z'abantu ezisulwamu, ettaka eddala nga lyasalwamu poloti ekintu ekyawaliriza ab'ekibuga Masaka okutandika okuziika abantu ku ttaka ly'eddwaliro. Kyokka eky'ennaku n'ettaka lino terimala nga kino kyawaliriza abaziika okuteeka abafu babiri mu kinnya kimu era bwe wayita akaseera olwo ate kungulu ku bafu bali ne baziikako omulala ekireetedde eŋŋumbagumba z'abafu okwanjaalira mu kifo kyonna. Wano omumyuka wa mmeeya w'ekibuga Masaka, Achilles Mawanda w'asinzidde n'ategeeza nti olukiiko olufuzi olw'ekibuga lwasalawo okulambula emirimu egikolebwa mu kitundu kino kyokka kye basanzeeyo kibamaze enviri ku mutwe olw'ebbula ly'ekifo eky'okuziikamu abantu abataliiko baabwe so nga ne mu ggwanika amazzi gabasalako dda. Abafunye obubenje, abattiddwa mu ngeri ezitategeerekeka, naye embeera gye kirimu ekwasa ennaku. Okusookera ddala ettaka ettaka abatuuze balimazeewo, ebitooke bino byonna bimulaba wano emabega byonna biri ku ttaka, waliwo n'abazimbye amayumba emmanga eri bazimbye waggulu ku ntaana. Avunaanyizibwa ku by'ensimbi mu lukiiko lw'ekibuga Masaka, Tom Luyobya agamba nti mu kiseera kino tebalina limbo ng'ebifo mwe baali baziika okuli Kamirampango ne Kasubi mu kaseera kano biriko abasenze abaaseeteeza abafu ne bazimbako amayumba nga kati baagala kubawaliriza beegule ekibuga kisobole okufuna ensimbi ezigula ekifo ekirala. Nti tetuyina kifo we tuziika baki bantu ababuliddwako abantu baabwe, ye challenge kati kyetulina okuaddressinga okulabika nti mu priorities zaffe ebyobulamu kikulu nnyo. Tulina okuteekawo cemetery. Kyetulina okulowoozaako nti abantu abo singa beegula ne tusobola okufunako revenue kwe tugatta okunoonya ettaka we tuteeka cemetery eya city. Rosette Nansubuga ow'ekikula ky'abantu kino akiyise kutyoboola ddembe ly'abafu n'asuubiza ng'ensonga eno bw'agenda okugitwala nga nkulu era eyongere okulondoolwa. Okulya enkulokingako era obukulembeze obubaddewo ndowooza bubadde tebugoberera, naye mmanyi tugikutte nga concern, kigenda kubeera managed mangu. Ku nsonga eno twogeddeko n'akulira eddwaliro ekkulu e Masaka, Dr Nathan Onyaki n'ategeeza nti bali mu kuziika ku ttaka ly'eddwaliro ekintu ekimenya amateeka era ng'ensonga eno yamala dda okujanjulwa mu kakiiko akafuzi ak'eddwaliro. Tulabe ddala city akataka kayo akeetoolodde mokyale kakomawa balyoke bategeere bulungi nti ettaka lye baziikamu si lyabwe lya ddwaliro. So nze nkubira omulanga town clerk, meya bafune ettaka we basobola okuziika abantu abo abatali claimed, naye sirowooza nti tusobola okugenda mu maaso n'okuba nti tuziika abantu abo ku ttaka ly'eddwaliro. Ono agamba nti n'enziika gye baziikamu si ya buvunaanyizibwa ng'enkuba bw'etonnya eziikulayo abagenzi ne badda ku ngulu olwo abasawo abasula okumpi n'ekifo kino ne babeera mu kusoberwa. Enziika yaabwe abantu be bakozesa kirabika tebasimana bulungi kukka wansi ne kiba nti kisobokera ddala okuba nti enkuba etonya neziikula abantu abo. Ebyo byonna bituyisa bubi era biri mu boodi yaffe bimanyikiddwa era ze ensonga gye twagala tumalirize ne city. Nebuuza ani akukola ateekeddwa okukola follow up, kuba ndowooza Masaka tiwali balondoozi baliwo, gavumenti erinayo balondoozi, teriyo ofiisi za balondoozi, kuba ebintu bya gavumenti bwe bityo bwe bigenda, bwe bityo bwe bifa ettogge. Stella Nandawula ne Betty Namawanda, BBS Terefayina.